abaliyo bana wadde bakulembeddwa mu minister w'ekisikirize owensonga zebwerwe gwanga era mbaka wa Chad no East mwadanko nyenje bagamba nti bafunya masimo ku bantu abenjawulo okuli abayizi abasubuza bakolerayo wamu n'abasiraamu abali bagenda ku lugendo olutukuvu nga balajana abakwatibwa olutalo olw'emmundu olwabaluseewo mu gwanga lya Sudan olulimu enjuyi ezenjawulo nga zonna nkwata mmundu. Twegendereza era tufuddeyo nnyo ku lw'amawulire ge tulaba ku mikutu egya mawulire wano mu Uganda n'emikutu egy'ensi yonna egiraga olutalo lw'abaluseewo mu ggwanga lya Sudan. Kati baagala gavumenti eyingire bunnambiro mu nteeseganya ne Sudani okulaba nti ekitebe kya Uganda kautuumu ekyaggaddwa kigula bunnambiro. Bannayuganda basobole okuddamu akeeyo nga bwe balaba ekiddako. Tweyagala gavumenti ya Uganda bunnambiro eveeyo n'enteeseganya wakati wa mawanga na mawanga n'enjuizo ezigugulana okulaba nga tufuna obuddukiro eri bannayuganda abakwatibwa eyo n'okutaasa era twagala gavumenti ya Uganda Ministry ya Foreign Affairs n'embassy zaffe baveyo n'enkola etaasa bannayuganda ebanunula bonna abakwatibwa wakati w'olutalo naddala bali mu bisaawe n'abali ebitundu nga bakwatibwayo. Kati bano bagamba nti bawadde gavumenti ennaku ttaano zokka okulaba ng'esitukiddemu ku nsonga eno. Ngomba kwa bukoma nsimbi ya maserengeta Godfrey Kayemba Solo bwannyonnyola. Enjawulo okuli Kenya, Ghana ne Rwanda nga zirwana okulaba engeri ezitaasamu bannansi baayo okusobola okudda okwab'obwe. Baganda baffe abasinga abaliyo basiraamu bali mu kisiibo. Tebalina we basobola yadde okufunira eky'okusiibulukukirako yadde eddaabu. Embeera eri Sudan ya bunkenke n'ekya nnaku nnyo nti gavumenti yaakuno yote nafaayo. Otyawo lw'amaanyi lw'abalukawo mu ggwanga lya Sudan ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde ng'amagye g'omukulembeze wa Sudan w'ekiseera gakubagana n'ag'omu myuka we. Wabula ambasada wa Uganda mu Sudan Dr. Yahya Semuddo alina by'atangaazza ku lukomo lw'essimu mukubiddwa minisita w'ekisiikirize.